Inside Story Uganda, real source of political updates. Channel yo subscribe like ingo soro kubati na soro kubantu ujja kubonfuniranga oni muzayitambi gena kuberanga naye nabalabanye ku channel oyinza okuberanga Mirundi somuyina obujozi bwabwe tomujja kumpewo ajja kujja tufukamira namufukamirira ku subscribe katonda yampa omutwe gwa kubantu mungo bera musoko kubati kutambula nange muzayitambi before bino katonda nyo I have explained byonna bigwa mu kintu kimu kiya the way this government is handling Ensibambi yedibya mutere. If it is true that there is Ebola, you will get it from the population. Yes. I cannot rule out that it is Ebola, but it has two elements. One, operation money. Two, these people want to test a vaccine on Uganda. Nti twawaddeyo 10 era oyo omukazi wahereza twawaddeyo ne bazina amazina ne bakola ki bo batuufu bamaze bakebera bolu 10 bamaze bakebera. So we must know the situation under which we are operating. Okay. In fact, the president would have had an independent team to find out whether this is Ebola, whether they are just joking. Once you see people resisting, we napa kuba migu. Mutufacha watu bachagani. Bamenye ekiriyo balance kyaguddewo. Ebola muyita wakuzanya baso abaganda bagamba lino dogo. Kati president bamuganda nti oli agende omusawo muganda simena alagano ludda. Omusawo muganda yafudde. How long does it take Ebola to show itself? Signs okuziraga. How long? Tamale. Era obusajja bwakubamba omusajja yadduse emityana ali Masaka. Bukedde inanga ne bana basajja bamonita. Bayina be bakolera. But you make the country people scared. Tourists will not come. Lwaki buli kodde no. Abakonga abali enkimanga tibiriyo. Tamale. So there for me, no ganti abana bagenda okusoma bo uniform tabakwati. Abana bagenda okusoma. Nze mbewunye. No gamba nti babye ebigezo balese teeka. Kubabye ebigezo. Okubbe ebigezo kitegeeza byavudde mu UNEP. Bivawa. Kubanga sigasi bituufu sigasi kubba bigezo. No gamba ono kama yinja. Ono kama yinja kulia drug authority. Ntesema ntaddewo police ekwate mu pharmacy kwa mutayimbwa mu mutwe. Ababbe dega lya government. Abadde lyabuukayo litya. How can you be shameful, shameless, and you confirm that these are your drugs? Bakulaganga abayina ekibakola deception. This is deception. The moment you say that these are real exams, then you know the punishment will be. Sikubani basomesa nobuli domu kwanzinga kyayogera ng'ekimuliko kyokka ddoboozi eddungi naye nga byagoli n'obusiru bwereere. Yes, ddoboozi ddungi kubanga saamulabe namulidde ku radio naye nga ebisigadde bya busiru. If they are stealing gamba buli nabaga nti my first time to hear ekigambo nvumbo nali mu primary. Ebigezo byaleetebwanga ku poliisi nga bisibiddwa n'envumbo nga tusobola babiraga abaana abakulu b'amasomero titibyasomoluddwa. Lwaki babba ebigezo because amasomero gafuuka komaaso watuuziza 10 ne bayita 10 nolaba abasiru abatadde mawulire mbu super B teri super B ewange omwana kasasukka 7 tambulya nti yakoze ebigezo no ndi 12 ozirako abantu ate onoogendawa kubanga ab'omusanvu amasomero gaggwawo. Yes, kakati mwe abataasoma bukedde beekuba muli ng'omuwanise ebyana byammwe ebisiru yafunye 12 baleeza erevu obalineza gundi ffe tubimanyi omanyi babisasulayo sente obukulu bw'amasomero ne buteeka mu super B. Ddamu tubuulire abaayise balazeewa. First grade yabadde ku 12. The issue not first grade, the aggregates. Agenda kulaga wuyo wuwo. Owe 12 agenda kulagawo. For us we are knowledgeable mbimai. If you go beyond the gundi aggregate says 7 iwange sikutumbulira tubakoze ebigezo. Tikiriyo. I went through bad schools mwemba isiza amasomero. You have no excuse for being stupid. Kubanga omuzadde tabinimbamu. Mbimanyi. Kituufu. Kakati amasomero ago agagamba abamasomero abo
bamanyi n'okukwata abaana 100 bibiri bwe bamala okukola ebigezo manya nga ne bategeera nti 10 akibye tebajja kuyita abateeka mu kisente ekirala naga nti yatuliriza 10 bayise 10 nga abaana babane 10 ekirala akikwesa abasajja ne balya sente z'abaana b'amasomero school fees nabagamba nti bannaawe yes nabagamba nti UNEB yali badde efulumya olukalala lw'amasomero agasasuddeyo sente in time so that the parents know naye omwana ono ali prepared okukola ebigezo n'atakola oyinamuza mu P6 abantu nebatakanoonya bamitwe kugaasa gabulirawa poliisi ebata in fact mwekamba buulire ensi yonna bwe tuba tugigeraageranya democracy rule of law media freedom ne private ownership to respect public byonna wano mu Uganda babyonooye nasesenseko nenimu omusajja ono owa Acolyte naliwo nga president alonkinga project eyo I remember yayanjula n'omusajja avudde mu America nti yamuguzizza ettaka eryo ne Joanita Kawali gundi yayimba Kanyomozi yayimba I remember very well zo mutwe gwange kumanyi okukwata gundi naye kooti bbiri kooti esooka n'eyokubiri zaaluulinze nti ettaka siriri eyamuguza ettaka si mutuufu but yali mortgage mu banka in normal circumstances the safest property is a bank mortgage banka tefiirwa kakati abalamuzi batuuse n'okuluuli abasajja bali baŋŋambye nti mukwano gw'omwogerako nnyo nti naye tumulina agenda mu Supreme Court bakamuwangula mu kooti ezi kati omanyi what it means abo abasajja baagaye nti buli ayine ekizimbe ku Acolyte ajjewo atuwenda anti ettaka lyabwe ettaka bazze omusajja yakola due diligence ettaka lyalijja mu banka oyo omusajja mukwano gwange yawandika n'akatabo nnaku ezo nenkaba publicity from tragedy to business tragedy tugundi nga surity ekintu kyonna kyojje mu banka tebakikutwalako but two courts have ruled nti ettaka siri abaana balitwala mu banka era abasajja bazina mazina bagenda nti bannanga obugagga buzibu anti buli alina ennyumba mu Acolyte jangu weegule naye nyini muganda wange yaŋŋambye mukwano gwange yaŋŋambye tibagenda batambula mu bantu nga babakangakanga naye nyimiridde ku Supreme Court kati ngezeko kooti bbiri bakaziwangula kooti bbiri bakaziwangula ate ezo kooti teziyita bujulizi bupya bakwaddirire land judge era they review the judgment you appeal against the judgment nekakati ekiraba nti media freedom mugijjeewo democracy mumunzanyiddemu kati ne ownership of property naye is threatened nti abasajja bawangudde omusango bangaye nti judgment oziraba ziri mukwano gotwakamunaye naye omusajja naye tayinza kakati ne bomukola ruling omusajja oyo tasobola kusasula bantu abo why weyakigulira namwe nemukola due diligence nemuzimbamu ebizimbe kati mulina kati Supreme Court bwe musajja omusango negumusinga nga zine kooti emmeka kakati bano balina kwegula kulandira odi ono omupya omusajja temumulumba kubanga kitutte banka ki kati what does it mean kitegeeza kati omanyi kyetufuuse kyetufuuse kiri kimu nti nnyoko nga tannafa tumanya ekitawo okujjako nze nafaanana Mirundi mange bwanga nti Mirundi si yanzala mutwala butabika aba agudde eddala erizembo Mirundi okukamala obukamala kala kitayo nana okukwata itoyo butajooge bwebi obutakanyuge bwa kasasiro ebyo bya kala kitayo Mirundi yennyini Mirundi yakwata omulamuzi ettayo kalize ensi nedduka yamulya sente z'entandaba omulamuzi yazikima kiro omulamuzi asoma judgment nga tatunulira Mirundi atunula mu Mirundi nayitire n'abalamuzi be bwana Mirundi tujjabbira banedda tetujjabbira sente zimpe kuba kati ngenda kugula w'e Masaka zimpe yakwata omulamuzi namukuba ekigo namukuba ku ttaka ekkooti nedduka kitange omulamuzi yazireeta ye tajja musuula eddala
nekwofuite wakoze bagamba omulamuzi ti ekibanja ekyo tokyereekamu mulamuzi yajja ne bayibuli naga nti ajja kisala omukazi yajja okulumiriza kubafere ndayirire mu nnyo lya Katonda obujuzi bwe ngenda okuwa bujja kuba bwa mazima meereere yagenda okulaba nga kooti eseka nga enkuyege ku ntebe kwabadde enkuyege ziridde olugoye amatansi gali bweru naye banonye enkuyege mu kooti nga temukubulira banonye enkuyege mu kooti nga temuli ziridde olugoye ne bazimenya era omulamuzi nawalaze mpaka kuva mulokole embungu yafuluma mu ddirisa bwe neyola gundi y'omulamuzi negenda nayo neyetolola ekomewo omulamuzi yadduka emitala 8 okuva ekalisiza ewaffe tebasaabaetabola nze mbasulye bano nesika n'okuseka naye nti nsosola bingi ogamu ebyo bimujogabala sikuliisa kasasiro oyinza bingi ogamu ebyo kakati kyeme nabadde manyonyola nti let me tell you whether you like it or not muhoozi ajja bafuga why the strategy they used on me is the strategy they are using on Muhoozi. Why? All the monkeys don't whether you like it or not. Anti mumufudde isu tuchita contempt card. Mumufitinda nnyo. Tumuwadde nnyo obudde. You would ignore. Tulimu kumuzimba kali tumanyi. Yes. That's how we built Bobby Wine. Tuchita contempt card. Nti balowooza this man mwavu. But tumuguliringa ajja kukkiriza bitumugambe. My character. I have mina future interests. Somebody who wants me to sacrifice my future interests to help him in his troubles. The battle between the rapist and the victim is between the sides. Why? This is where the man wants to penetrate, and this is where the woman wants to protect. You want me to help you to offload your problems and sacrifice my future interests for you. Why? Singa temwajja na fujjo nga mwajja in a humble way. Otulumanya otuyinako obujulizi obwa ICC ndiye. How do we go about it? Mweche mwalikoze. ICC handles nga tribunal eliroko teriiwo. Mwalidde mu government ne mugamba we are hearing allegations of organ extraction, illegal organ harvesting. Yes. Ne muteeka wakakiiko abalina obujulizi bakole ki? Babulete. That kakiiko would recommend. ICC yaliwulidde musango guno. Kubanga ICC is not a court of appeal. Bo balowooza ne balabanga everybody has a weak spot. If you have money, I know that case is going to be solved when we have money. Do you have the money now? If you have the money, why do you beg from the Canadian man? 35 million. He is watching me. You are watching me. Nanga you watch every day. Mbalaba kuyuma byange. Mr. Handling of an issue. Arrogance. Tulina kumujoga. Ayina kodda tumujoge. Ayina kuba mu government. What if I refuse as I've done? Because I have future interests. Siza kusacrificing interests for certain benefits. President Yampadde said, bali bogera no yalo wango ewa police. Nagamba, but why don't you allow this man more sentence? I want this man to come on his knees. Me to come on your knees. Me. A man to come on your knees. You were joking. Ni umunalita muteka kafana kati. Kakati Muhoozi. Let me tell you, mulimu amawanga gamu studying. Do you see why Russia is depending on Iran? First of all, Iranians are not Arabs. Yes. These are Persians. Yes. Two, when the Soviet Union collapsed, the scientists who were working in these factories went to Iran. The proliferation of nuclear science and what? Iran yakwatako billioni 2 eza dola neziwa Bufaransa nekola ennyonyi Mirage. Ndoza Mirage yegundi endogo yinabije yagiye. Bufaransa n'ennyonyi bagita Mirage. Senti yazewolawa. Kakati these scientists abava mu Soviet Union nge collapses nga tebasobola kubeera attended before mwava mu proliferation of nuclear weapons.
and science. Era kakati baba America mu America companies zikola ebyokulwanyisa zo zifunye omukisa. They are producing a new generation of weapons using nuclear. What are you driving to? Lebanon. Lebanon yali ensi y'Abakatuliki. Era nga constitution ya Lebanon ekugamba nti president wa Lebanon alina kuba mukristaayo. Balwana emyaka 10 mu civil war nga aliwo jeno omukatuliki aganye okukkirira okukyusa nga Abarabu be basingayo obungi. Lebanon bagiyitanga the Nairobi of Africa. Peace prevailed in Lebanon. Israel nekatinga off a buffer zone of 7 square miles nga buffer zone ya Israel. Okay. But once Iran sent there the Hezbollah, Iran solved the problem. Okay. Tosobola kakati bakushanize baba temula. Lebanon has collapsed because of which. Kakati look. If it took the Tutsis 50 years to go back to Rwanda, it can take the Hutus 100 years to go back to Rwanda. The Israelis took 600 years to go back to Israel. Yes, Zionism. Bakula ku lusozi Zioni ne baga today waffe. 1947 baddayo. Badikerenga Israel. Kakati gwe bwoba ovuma relationship ya MUHOOZI ne Kagame oba tobala. Wachi. The fallback country for the Banyarwanda is here. The lobby group, the Jews lobby group in Israel. Yefuga America. So the two countries are inseparable. Rwanda and Uganda sort of Is that why? That's why. You know, MUHOOZI for the Congo, to akwata kwemu 23. Rwanda cannot allow a breeding ground yaba entera hamwe. The moment you allow bakifuna mu Uganda, ekitegeeza tebayinza kukkirira Uganda nabagamba nti 40% of the population among the Baganda Abanyarwanda. 40% ebeyita Abaganda Abanyarwanda n'ekigambo masaka ku Muwemba. As we see Bobby Wine and the others okuti bagenda mu Europe. Tulaba MUHOOZI ye ali wa. The two countries ukugambye ukwati Eritrea balwana ne Ethiopia. Bali ne bekukula ne bagenda ne bakola olwa sovereignty nga Rwanda yennyini. But when the Tigray rebels were threatening Addis Ababa, Eritrea sendisa amaje. Why? Abasajja bano bajjako government eno ne independence ya bagirumba. Musinga magalo kwata wano oli abalina okukola ki? If there is a hostile regime in Uganda, Rwanda yingirawo. Like Eritrea, they are in Ethiopia. The Tanzanians, Nyerere yali agenda okutuusa peace talks. That is going to be our Nyerere. But because Kaira yagenda nalikinga story mu ngabo nti Mariamungu mutaka mu Uganda nga basajja bamini bonna bakomyewo bonzi baani Nyerere yagaana okutuusa gundi. He supported Museveni. Tanzania entered Uganda for self-defense. Nyerere could not allow to touch anything that relates to Amini soldiers. Ubutabala. Ulina yibona nomulaba ku byuma nga mulaba Yesu antayokolate. Wa! Fetuli calculative. So General Moses is calculative. Very calculative. The two countries are inseparable. Entambula ze zino zonna zonna. He can afford to annoy Kenya. If he wants. Kubanga tayina nyo. Can Kenya send troops here? Kenya yekola ebintu bye business zayo biki. Ati Ruto nabaga nti bayina foreign minister Dr. Mutuwa is a police man. Mwana byakonga bya Twitter bikwatako. Ebiri kimuntu yeyogera ebintu bi. Izini kundi exaggerating bali bakozi Kenya baba tuse wala they are mature. Names Tamale, if you say that tunakotia MUHOOZI agenda kutufuga, will it be by a gun or majority? Kubanga is popular. Nze nkubulya nengera wala. Nabawandikidde akatabo kano. The cost of no success. Nembaga ndi Museveni and the story of Kitagenda. Nabaga Museveni yakyalina emyaka 10. Wano. Akyalina emyaka 10. Awaani. Tamale tomala mu manyi. Ndinkubuli program kubanga pya nendo wembise. Nakuwandikidde ne ngamba.
I always start my books with the Chiganda proverb because whenever I'm confronted by a problem, I seek guidance from my village wisdom, my father's wisdom, the Chiganda wisdom, and my academic natural wisdom. The Baganda have these important proverbs to describe the gist of this book. They say that Ajanjabo Murwade Siya Musikira, meaning that when someone cares for a sick person, there is no guarantee that he or she is the one to inherit the sick person's property when the person dies. This also means that people make early decisions on who should succeed them and not at the time when they are sick. You can treat and take care of your sick father just as a responsibility, but not for selfish interest. Yes. Okujjanjaba kitegeza nti ogenda okubeera omusika kituufu ajanjaba omulwadde si amusikira. Omuganda n'agamba another Chiganda proverb says that okubwesooka si kubulya, which literally means that the first person to pick interest in something does not necessarily have to get it. Yes. Waliwo omusajja nga bamuyita mbuyiko nange yatta banne bonna bajjajja kaliyuke bato mu mboya abakuliko amapinto teyakwata ku pawa mweyagiri mweyatwala okwesooka n'ojoga ensi n'ogijoga buli muntu yenna in pursuance of your presence ambitions. You step on many toys. Yes. When anyone up against you to create many enemies. Nenkugamba nti the proverb is true. There is also another good proverb which is important in relation with the current affairs in the country. Kitagenda azala bagenzi. It means that when a person lives longer, he buries his own children and his wealth is inherited by his grandchildren. This applies to politics. This applies in politics too, such that being a crown prince does not guarantee you the right to succeed your father, to become the king. In fact, kitagenda azaala bagenzi babuuza nkuwandikira mu katabo kano nenkugamba nti girunda kivijjija bamubuuza aba monitor abalawikire topic how are you going to solve the succession problem? Kirunda kivijjija agamba in NRM the Museveni successor is Kizza Besigye. It's already abufunye abufunye. At one time he said, I prefer to be a king maker than a king myself. Museveni yamuyita Luwagiri wa Gaali n'amufulumya Katega ye de facto number 2 yasalako eddiro n'agenda n'akomawo yaddamu okufuna political crowd Mbabazi super minister okyamuwulirako kitagenda azaala bagenzi. All would be successors of Museveni have been swept on the political heap. Twasigaddewa ali nkubuulira nti abasigaddewo beetaaga training kakati ajja kusigalawo. I've already predicted it nti prepare for another 10 years for Museveni. But why ate waliwo ani gweyogerawo ani anti ani wakati ulira gwe ndeka nawe kusanyira mu bintu tonchekesa nkugamba tonchekesa nawe principle wali nkugamba kana akatawo political science is a science. True. Nawandika akatabu kano nti rules and principles of succession. Omukulembeze takeera kumacha n'alonda musika. The circumstances. Is it yes. Okay. How does the retiring president, we have two scenarios where the retiring president has influence ngasobola okuleeta omusika newe yanga Gaddafi nga tasobola kuleeta ki. So are you saying in these 10 years omusika yes. Abaliwo kati basobola bali abaali balina okukwata power baweddewo bakaddiye. This new generation requires new leaders who needs an experienced hand. We must change the attitude of Bobby Wine. Nti gwali ebweru utoyinza gamba mukazi timukazi gwogo bugulawo ngosula bweru abanyankole kasamuwayo power tuli bakwati akatonga kati kabalemeremu until you change your attitude. Ababa bali mu power bajivemu muri kasaba muzikwatire katonga muri basiru muri babudira I look at politically nti kakati kankubuli abahozi president yazanyo omuzanyo gwa Julius Caesar
when Julius Caesar was assassinated by Caius Cassius and Brutus, mutabani w'omuhoozi Antony yajja. Romans countrymen lend me your ears, for the evils that many do live after them. Brutus and Cassius have told you that Caesar was an ambitious man. If it were so, as Grievous answered it. When Caesar has cried, when the poor have cried, Caesar has wept. She brought to captives back to Rome, whose coffers, the general coffers feel. Brutus here for me, Cassius, I don't know how he died. Okay. I don't remember that book. George Bush Jr. Yakuba Saddam Namujako. The man wanted to kill my father. Uyu muhoozi. Umuhoozi ino kubanga wamanyi nnyo. Umuhoozi ino mu equipment. At owaffe wano ali ati. Yati enkubulya yeetaaga emyaka. So the 10 years then prepared. Umuhoozi yeetaaga emyaka. Kati mwe mumukubako mwe buli munyweza luggi. Buli mukubako munyweza luggi. No, politics is science. Why did Uhuru Kenyatta fight tooth and nail to ensure the Ruto takwata power? Nakugamba wano, for basoma political science, nakugamba wano, tuyina principles zetukolerako. Gundi nkugamba nti retiring president ayina observation zakola era nze mbagamba bulijjo nti mwe mbagamba nti egundi mbagamba bulijjo nti nze I want to respect wiru y'omuntu. Omuntu bw'aba yalaama nti mumuziika nga gindi nga ddala yakiraama mukigwera nkugambye wano. The two scenarios where the incumbent can either voluntarily retire or is forced out of power. The latter scenario implies he will have no role in determining the success. Like people like Gadaki Bani. Era choda bantu Queen yaluddeko. Why? Queen yategera nti Charles tebamwagala. Kakati ye kalekebo kingidromu ye Charles agisule nenga yafudde. Nga yamaze kuvaawo. Okusinga lyo yali lyo bwakabaka nga busaanawo. Nga naye waali. Yalimerako. The king, the queen refused to abdicate. The Spanish king abdicated. Who Saudi Arabia nareta a colony prince gwe bakuba nti yeyese Kasoji abdicated. Kakati what time? Nebo kibanga tukyagaanye. Nkugamba. Nti the incumbent cannot cede the power to somebody he does not know. Knowing in politics does not stop at somebody's name or face. It extends to a historical bond. Experience shows that it is highly risky for an incumbent to entrust the power to somebody without a historical link. By this, I mean a long time relationship. You must have guarantors who can invoke this historical bond if he turns hostile. Nelson Mandela in South Africa ensured that his close friend Thabo Mbeki succeeded him. Secondly, a leader does not entrust the power to somebody who can easily establish his own political power base within a very short time. It is advisable to incumbents to remain with some sort of influence in the government in the first 5 years following their retirement. This is because human nature loves the freedom. It seeks to get out of the shadow of its predecessor and establish its own identity and legacy. A person who can easily establish a political power base gets new friends and is easily hijacked by political opportunists of his new base. Lastly, a leader should hand over power to somebody who will attribute his defeat to the retiring president. You hand over power to a politic or somebody who feels that his success is attributed to you. This is what we call the politics of overwhelming. A person who believes that his or her achievements are related to one's own individual abilities and popularity is usually politically dangerous. However, even eternal so weak leaders are dangerous. They become an easy target to political manipulation by their opponents. A retiring president should never underestimate his successor's political abilities. People change. They are not static.
As I pointed out earlier, there is no person who can actually predict another man's mind. Many are pretenders. Furthermore, politics, money, and religion change people's attitudes and behavior. This is because they attract new friends with different motives. This explains why when people get money and power or get married, they change friends. In Kenya, Mzee Jomo Kenyatta and the Kikuyu mafia underestimated Daniel Arap Moi. They believe that since Moi came from a smaller tribe among the Kalenjins, the Kikuyus, who had established a stronger network within the government and the private sector, would snatch power from him. Tuyina amateeka agafuga obusika kakati ate ye Museveni Katonda najja n'amuyamba nti alabye ku banne Katonda amalaze visions nti Bashir is the most powerful Sudanese president. Tere president wa Sudan yagezaako kutema mu Sudan n'awangaalawo. It was only Bashir. Where is he? Ekkomera lyazimba eryabanne mwali yennyini lyamumira naye nga beyapolomootinga bwe bamusibyeyo. Mugabe yawonera watono kubanga target bo bamutegeera nti ali Sinayo. Target yali ku mukazi n'abakoddomi ye tebamutagetinga kumuledi Mugabe naye kye bakola omukazi alifa kirojja bamutwala mu barakisi alifa kirojja sitaani yakimanyi anti omukoya yajuuga n'agamba onogundi we can demote you ano yali vice president Mujuni bawe ne bamwokera ku farm. Vice president yali mwatya okuweerera ambulance ejjayo Mukamugabe n'aga nti kiroga ne Mugabe ate nga bba wakyo ye yalwana olutalo nga Mugabe ali mu kkomera banyula omukunga obukulu bugenda komuledi Mugabe kakati Edward Santos singa teyafiiridde mu election kuba akalu kabadde kaganya ono bamuga nti Yesu olwanyisiza enguzi naye sente tetuziraba ono yeebonedde watono. Kati unita yemuku omanye bali kye bakola ebibiina by'obuyekera linamo unita bayafuuka political parties akomwangalo kabadde kaganya